si ye mukazi. Gwetuwa tu asawa no yavon tumu nemo nero kuwa sente nti muzeyo. Mutuwale mchalo. Atenga ndaba zewa nunuru yoro wa abaana chichi. Nuru ya jana abaana mameka? Abaana batano. Bonna? Bonna. Batano. Yamanya atia uobe ira? Anti ira. Mukusoka. Omukazi oyo. Yalita, yagenda tuli muzigo. Na yoro vanyuma. Nga bw'omanyi abakazi. Yanoonyereza. Na manya uembera na alabawo. Kati bwe yamala okulabawo mukazi n'ampita nali mu kisenge n'angamba owaayi abaana bano be abaana omukazi ono n'abaana be kiki baana be ono oba babajje wanga sibitegeera mukazi nali yakitinga neyekengera nnyo aga kati nze we namusanga ne munyonyola ne mugamba nti ga mazima. Wange kisooka yali amaze dda omugamba ebigambo bingi nga ndi eri n'amuyomba, n'amuyombesa bbaawo, aliwa, njagala abaana bano akole ki. Abawe obuyambi kubanga baana be. Nze kati gye nnali ne mpulira nga pressure zinkuba. N'ekisenge kyennyini kye nnalimu. Ne njagala nkisibe oba kufu ebisumuluzo bisuula anoonye waayitira okundaba nga tandaba. Nga mpulira omutima nenoonya we neekweka nga siraba neneegomba no. Nga ki ekikutiisa? Anti ekintiisa omukazi oludde ali mu kwogera ebigambo biri bye nakweka kati abijjeeyo ayogera kino ayogera kiri omusajja gwe biki n'okola bw'oti n'oyagala n'otuuka n'onnimba n'okunnimba omuwala omututte mu kyalo era nze nakugamba omutwe mu kyalo kati n'otuuka n'okumwagala kati baba n'abaana batano bamuzaddemu era yuno tayina kubanga alimba kuba ne wendaba ekifaananyi kyendaba ky'abaana bano. Abaana babo, abaana bawano mu nju. Tuyinja kunkweka n'ekintu n'ekimu. Kati nga omukyala munnyonnyola. Navaayo mu kisenge. Ne ngamba ka ngende ekiba kibe. Oba akola ki kyaba akola, kyakola kyaba akola. Kati nga ngenda ng'omukyala mwetondera we yali. Nga musika ku mukono nga mugamba abaviire sooko jje eno. Kati nga ngenda mwetondera n'agaana n'asamula eri. Neefutuka n'okufukamira wansi. Wetondera mukyala kyona ze n'abaana oba? Neetondera omukyala wange ono w'embeera naye wano mu maka gano. Kaakati oli azze anoonya okututabula. Nga mugamba munnange neekwegayiridde nsonyiwa omukyala ng'agaana. Kwegayiridde nga nteeka amavivi ku ttaka. Omusajja w'ateera amavivi ku ttaka nga bitabuse. Nga wentuyo ziyitamu. Sinza ayinamu n'ebirwadde ebitonotono bipuleesha. Nga nze naatuuyana kati ng'ate ntandika kwewujja nga mugamba mukyala nsonyiwa neekwegayiridde neetonda kati munaye bulaza ekyavaawo kati nga omukyala agaana kati nze kye nnakola nga mugamba nti omanyi kyembadde njagala bano abaana tubejjeko tubatwala eri mukyala n'omukazi kubanga olwedde obitegedde sina kyakikolera tusigale emirembe gyaffe abaana mbafuge mbatwale mu kyalo. Nga noonya ssente awo ate ng'omukyala era asooka gaana ng'abigaana ng'agamba beetu bagende bape wano sibaagala wano bagende kati nga noonya engeri gye banaagenda nga ne weŋŋenda obateeka sirabawo we balaga sirabawo kati ate munnaye guli musaayi gwange nze nnyina okukola obukujukuju ng'omusajja tetenkanye kati munnange ekyavaamu nga no ng'ate yo kennyini no nga sirina bulungi ssente mu nsawo anti sirina mulimu. Kati nga mmwegamba munnaye mpafunira ya ku sente tugula amafuta tugateeke mu ki nange nayo muno obusente bwe nyinawo obutonotono amugamba funira sente at least obe emitwalo kumi nga mbuuza mmeka n'obusungu n'obukambwe amugamba at least funira emitwalo kumi teeke mu motoka amafuta eno mbateeke ku motoka mbatwale kati nange okukiraga ti abaana mbeggyako kambu wadde saagala ndage nange nti nno nkoze ekintu kugamba ekyangwako gwe neetonze biki kubanga olwedde ng'alabira ddala ekintu bitakusanga ng'ogenda n'okunviira amaka muno sikwetaaga biki ojja kunviira tabuse kati nze okulaga nti njagala mbudde omukazi ono abaana nabateekana ku pick up gye nafuna ne mbateeka emabega ku motoka empewo ng'ebafuuwa biki ne mbatwala nga bonna banyogoze ne mbatwala mpaka eyo mu kyalo yo wali omanyiyo anti omukyala nali naye
yagenda ndaga tuyite wano tuyite wano tuyite wano nengende yekanungu eyo eyo eyewale eyo ewala eyo gyempulira simaludda we simagundi gikibwetegeyo kira abantu biki bikye munde kati munnange nga ntukamba kubeeyo nga ngamba nti kasite kirungi eno gye bali ate omukazi tewali sente zanabupakiza nti bakomewo ah babeere kubanga nagenda okulanga era niwanayagala okudda tebajja kufuna ki sente zibazza kakati awo nankomawo kati ma nagenda okudda okutuuka wano nagenda okusanga nga mukyala wange ng'era akyanyiiza obusungu muli bubi kati ekyavaamu nga ngamba nti ssebo nze maka muno nakugobye funa gy'odda nze sikyakusobola wayagadde omukazi n'otuuka n'omuzaalamu abaana ate gwewayagala okutaasa kati nze sikyakusobola nga mwegaya ngamba bannange nze nzirewa mukwano sina nagyenzira sina nakyenegayira omukyala amavi nga tutadde wansi kubanwali obikola munangeranmpaye ensonga muganda wange lwaki oba okola obwenzi ngaokimanyi omukazi yakubeezaawo bulaza ndowooza obanjogere ntya yogera kyemmanyi ate sijja kwekwasa sitaani kubanga sitaani olina omuwakanyaako nange kyajja buzi nagenda okwekanga ate nange mukumwagala nze nno nali sisuubira nti ekirowoozo ky'okuzaala abaana naye akiina kubanga ekisooka nali manyi akyalikyobuguni nabatwaliranungu mu mmotoka ngaera bwe nkugambye ku pick up kubanga abaana mpaka kanungu era yonna nga yagenda ebayitamu twagenda nga ebayitamu ate munnange era bwe natuuka eri ate abamu newabaako abalwadde era okukomekkereza ate nagenda mu ddwaliro kubanga era nali nkomawo ate akamu nga kakolola akalasima akafunye biki senyiga nafuuka senyiga jjukira n'enfuufu kakana ate ngeze mu ddwaliro ate ngambye negayidde musawo nyamba oba jjanjabe ndisindika akasente naye nze ekola ki nali njagala kukozesa lulimi lulimba mulimba eribe mugambe munnange nze kino ndi muno mwensuubulira n'akamutu kaako kenkozesa muno naye nsaba ompe nafuna senja naye ninga ajja kutawaanya abantu bange nemubuulira amazima nti nze mbeera mu kibuga gwa amazima abaana bano mbaleese babeereko keeno mu kyalo wa jjajja waabwe ne maama waabwe yennyini abeereko waabwe wano wazaalibwa naye tobateeka nnyo ku puresha bo babanja nze akasente nja kukasindika nali ndi wano kukyala nkomyewo mwetondera ate si amangu ago nga nti nkugobye eva wano bamugamba ti munnange nno okuvaawo nja kuvaawo omukyala ng'akugoba nti enyumba yiye siyange wagambye oyinamungi ngoye zokka ate nga n'engoye zennyini mulimu nezize zeyangulirakoko naye zo yangamba engoye zo zo zitwale saagala kumanya kubanga nze ne gwenyisibwire okufuna omusajja tezijja namutuuka kubanga mwana muto gwe oli musajja mukulu kumwenaani mukulu omukazi wange ye mukulu lwaki ate akulangira obukulu anti kati yangamba gwagenda okufuna mwana muto kati nze mbadde musingako emyaka oli obadde omusingako emyaka nze gwe ngenda okufuna mwana muto nemugamba waayi oba bwoti bweyogedde ate nkwetondedde ekimala oganye kati ne bwe tugenda okwebaka mu buliri onkuba mugongo tukyaliko kye tukola mu maka naye kyogamba ngaogyekole omukyala w'abaana abatano tewayinaayo pulaani c ate pulaani c etya bulaza pulaani b yali oyo gwewatwala ekanungu pulaani c bayinza kubeera bana bakyala ba bulijjo tewabayinaayosaayinayo bulaza wali ogula noyo yennyini n'okugula obuguzi kyali kintuuseeko mbeere nga ayagala okugula olw'okuba nti nno omukyala ali atandisa okunkuba omugongo sikyabeerawo takya ebyamufumbo byagaana bwe tufuka mu buliri ankuba mugongo kati nga bulaza naye bwobimanyi ogenda okuwulira nga firingi zijja abadde amanyidde okubeera n'omukazi jjukira eri mbadde n'ono ate neeri nga nnyina oli nga mbatabaalamu butabaazi oba otabaalamu batabaale anti bali babiri olwo kati munnange ndaba nti ndi musajja nnyo olwo obulwadde tobutya anti kati we saabutiira bulaza kwe kubeera nti oli
Jena mwesi gama mungadaba neku bawa wali wanunga ngamba. Kati bawa nze mtunuli ya kutunizi kano balamu matebu wate guwa wanze mbalamba bulichimu. Kati hati na unu mchala, mkuso kanga tuku ataganyi umanyaba chala. Nenga ulivanyu marame, mieze satu mwari mwekebeza. Gama zima bulaza sija kuli imati tuwaliku wekebeza. Katika kati, umchala ya gara kugoba. Umchala ya gara kugoba. Na hiyo mpa kumagezi kubanga mwega hili de, mwega hili de, atene ichilala, hivyo maka ya vigana, tachitabikiriza. Nero tumibuwana. Nemele yenyini ujiraba, ulumu bwa fumba, alagira ulagizi, mkweza mutuwali leluri ya lia andete na nafuka minane wansi na hampa, atenga mnange msinza sendi, na henga afuka minane hampa. Mwache, wamuma la mwa amanyi, wamume nyomotima. Era. Nange netonda lwekyo bana mmenye omutima koge mazima kubanga brother nebo bagwe nawe ero omenye ko omutima ngo mukazi akoze eki kubanga kati yu yango balina mukunangira tiagenda kufuna omukyalo omuto kati omwami omuto kati kiri mukunno mera kiri mukunno makati omwami omuto ya mufuna omwami omuto nze munange nali ndi awo nga ngamba tinkuwadde emyezi omwezi guno ekitundu yali ampe ebiri. Nangamba kale ka kuongere yali ampaku mu kitundu sole. Nangamba kale nkuongedde mu emyezi egi. Kubanga mbuli dembizibu byo olabika. Tonete ge kabulungi wana yenze. Ebiye maka biveye ko kati gwe nkwadde bange eyo fune wolaga. Kati munnange nali nakatambuza ko omwezi ogu. Ganda bo mwami ayingiddo. Mwami. Atendo mwami wana. Omuvubuka nno bwe yafuna andaga nga bwafunye omukya nga bwafunye omuvubuka omuto biki biki era okukakana nganze bafudde omwami yali myaka ngemeka omwami yali myaka abiri nga musanvu abiri munaana awe watyo kubanga nze sijja kulimba nti nno nagimanye nnyo emyaka mbere kwekyo nange nnaku yange yali ennoma bulumi simanyi oba yali nemeka naye nga mu kikula kye. Alinga mwabiri munana abiri musanvu nga fungo omuntu ngo mutebereza mwali. Kakati ngemirembe jimbule waka. Nga nzire eno nzire eri nzire eno nga sicha ina wenja ne muntebe mwe natulanga nga sicha. Kati omwami oyo bagalana. Muganda wange. Baina be bakola mu nyumba. Nkugambye olaba wali ne kisi ziyitingana mwe batula mu ntebe mwe bakolera bye bagala wali. Era okutuuka bwe nagamba n'abaana bange bano abakulu bave nawo oba bwe buraza obadde nze nalaba baveewo kubanga bajja kwesitaza abaana bavaawo bagenda mu kyalo kyammwe oba kubanga nedda ekyo kyo nkipulaningako pulaninzi naye nga njagala baveewo mbajjewo kubanga butuufu g'amazima bwe ntunuulira omuvubuka oli mwana muto omuvubuka abeera wa omuvubuka. Omuvubuka wali wano abeera mu ati mu nyumba na munawe mwoli. Nkugambye kyendiko sikitegeera bulaza era nsaba ompe ku magezi nze. Omukazi yakugamba atya? Ati omukazi gamazima yampa ebbanga lya myezi egi. Omwezi gumu guli gutandika okutambula. Ate muyaleetera omwami omuvubuka. Omwami gwe yaleeta. Gwabeera naye mu nju. Nze kampita na muvubuka si mwami. Kati ayagala ku otambulo babi. Muvubuka kali yawo, kali yawo. Ayagala otambulo gende. Naye munnange omukwano muziku bulaza kubanga neewuunya mukazi wange naye oba busungu bambi. Bakazi nabo bafuna obusungu bonoona bwonoonyi bulaza. Kubanga bw'otunuulira omusajja omuvubuka gwe yafuna. Siganye nange sinza ali awo awamanyi kuba sirina ssente. Owaaye tumanya osanga munaye abavubuka abo bazibu bayiiya nnyo tebatuula emitwe gyabwe munaye tebalinga ffe. Batetenkanye eno n'eri ate munaye n'ebyomukwano mpulira bagamba nti ffe ndowooza tulina bye tumanyi bo kubanga nze ndaba lavujamulaga nsigira nze eri sigira abanganako sigira sirina na mukazi gwe nalingira zeeko. Lwaki gwe togikola? Ate munaye kati ngikole naaliko pye nga bwe bakoppa munnange tubeera naye naali mbikole. Kati ki ekiggaana okuviira omukazi? Anti ekiŋŋaana bulaza lwakuba sirina wa watuufu we ntegese nti wawa naye. Ndi mutetenkanya ennaku ezo zisigaddeyo ezo zeyampa paka kati wasigaddeyo wiiki omwezi ogwokubiri mutambuzizaako wiiki emu kati ezo wiiki esatu ngenda kuvaawo bulaza
Kati omuvubuka oyo ne mukyalawo beegatta. Beegatta. Owulira otya n'okireka ne kibeerawo mu nju? Ate munnange nayagala anfunire akasente. Nze kennyini baviire ngende. Lwaki ne bamala okufunira ssente? Gwe tobaawo nazo. Nze siina, ng'olwo siina awo ze nyinawo. Kati ye ate bwe nalaba kiganye nga ne ssente sizirina. Kati ne musaba ye kennyini abaana bano okubeera nga mbazijja eno n'eri nsobi nagikoze naye kale ne nsaba ng'omuntu bw'osaba omuntu omugaa kati nno nze ndeka mumufune gye mulaga kubanga munnange munsamuliza laavu mpulira puresha zinkuba ate kati okimanyi ndi mulwadde bya puresha biki laavu gye munsamuliza y'amaanyi nnyo naye mbadde nkusaba ekintu kimu mufune we mudda nze njire nga nkuza ku baana bano abaana mbakuumire wano kati omukyala n'angamba ati nedda ssebo bw'oba oyagala ba wano otambule n'abaana bo sooka nanimirako naga ate abaana bange sinnakugamba nti nno mbagoba bagende sinnakugoba n'abaana bange kuba bo tebalina musango gw'oyina omusango gwe wakola gw'oyina okuva mu maka muno abaana nze nyina okubeera nabo kubanga ne taata waabwe kati agenda obafuna nga kutaata waabwe tannabagamba nti abaana tabaagala babeere wa naye nze nganze kiri kye nnakulagambye okusinziira bwe ndaba bye bakola abaana bagenda kwonoonekerawo bajja kwonooneka nja kusanga omwana ng'atandise okukola ebintu mwana muto ngabobosa ng'akaana kato myaka 10-12 nga kafunye olubuto bwe kaba kawala kubanga kabirabawa awo osangira omulenzi myaka 13 akwanya omukazi ow'emyaka egitali gigye oba oluusi bye bagenda okukoppa bingi wano kati okusinziira bwenda okutaasa ebyo omukazi atambula kati abaana mbajjewo bagende kati oganda ekikuluma kye anti kati ekisinga okunnuma ku mutima gwange kwe kubeera nga nze tebakyantyamu wadde n'akamu ate n'ekirala abaana bange okubeera nga balaba ebintu ebyo bye bakola bwe badde eno bwe badde eri kati wadde omukyala alaga nti akusinga ku ssente ky'ogamba gwe tolina ky'osalawo mu maka nali badde nfuna kye nsalawo naye nze naleese obuzibu ate omukazi yagaanye okunsonyiwa singa saabadde n'ebyo bye nnakoze osanga nalifunye kye nsalawo naye kati ate n'ennyumba amakasi gange era nago kyekyo amaka ga mukyala nze najja kugamba ninga eyafumbirwa oba sikulinga bula nafumbirwa totukadde kyogera tena kati bye biriwo ennaku zino nze ndaba abavubuka ennaku zino babeera ne ku TV okwo simanyi kubanoonya nga baga simanyi twagala abakazi abalina ssente basuga mami simanyi nga alina ku ssente ampase ne babeera ne ku TV gwe totera obbalaba kati kyekyo munnange nange kati oyagala kusigala mu maka oyagala kukolaki g'amazima gali nti amaka nali agadde ogasigalamu naye ng'omukazi n'oyo bbaawe gw'alina omuvubuka gw'alina oyo nga bagavuddemu ate gwe okola kiwanonoono munnange nsonyiwa otandise ate n'okuleeta n'abantu mu nnyumba yange nedda kati olaba ono munnange abadde azze nga nina byemubuuliramu katono biki byomubuulira biki byomubuulira kati olaba nkwale nkwetondera nsaasira kale ate gwe njagala nkubuulire obadde obayenda kwezi nesaba zotambula oviire naye munnange nyamba tambula oviire kaze nokusomera abantu wano wiiki bbiri zigenda kugwala ate gwe ononye ekiwa nsaasira maama gwe okola kiwanonoono nsiina buzibu munnange mubadde mukola kinono sooka okakkana ebeera mukakkamu nzikakkana kikomanye ebizibu byoyo nange sibimanyi kuba munnange siri wa maka gange kati onzikakkanya otya oyo atambula nviire nedda tambula oviire saawa zino anti munnange otenze n'okuleeta abantu besimanyi
Tasobola kwekolera yadde akatono ennyo. Omusajja oyo talina magezi, kisajja kikulu kirina magezi. Namuyamba ne mulonda gye namulonda ne muleeta ne muteeka wale wange nga manyi tujja kukolagana. Naye uyo ali kuba kanneyiba bonna agenda abawasaba. Neyiba bonna bamuwala nalwala nyipala naano agenda abasaba kanneyiba bakanneyiba. Naatalanga mwatandika munamwenanga mukyali na muzigo mupangisa. Si we kyali. Mumuzigo mwetwali tupangisa mwe yatandikira n'okolera okugenda ng'akwana bakanneyiba. Mwagenda kutasa antalo. Buzibu chibwe yakolo wakunyiza.
kati obuzibu obwo yakola obwede kakumuli atakumuli doyo munno ndala lesenga lesengo limusajja munne nakuleta omwanga ajja kubulira ensonga ziyakola kati akulesenga ze kutegeza ati buzibu kiwe yakola abadde ze kutegeza ati oyo tubadde togera ku nsonga ndala ne gwe kye kya kunyiza gwenga gwe ekintu ekyanyiza omwami oyo yagenda n'ataasaba neiba wali nga balwana so nze ndaba afuba nnyo okugenda okulwanyisa okutaasaba neiba nze simanyi nti nnalwanira mukazi kumuwasa yavadde ki n'agenda n'awasiza ddala omukazi oyo ne bazaala n'abaana mantudde wano ndi wano ewange ng'omukazi zimuleese ng'ajja n'abaana abataano ng'ajja ntegeeza mbumbadde njagala omwami wa wano fe yatutwala n'atusula ejatuwa buyambi mbadde nzize tubeere wano mu maka gaffe tufumbe babiri tubeerewo ffenna nga tugenda kufumbira mu maka gange ssebo omukyalo olinga ajja ategeeza amaka gaani gano eno amaka gange mwagakola babiri n'omwami tagalinako yadde ettaffaali kituufu tolinako kuneno wadde n'ekikumi kyo olaza goke mazima ekituufu kyogerwa sirinako yadde n'ekikumi kyange nyumba ya mukazi kati wo tolinako wadde n'ekikumi lwaki omukyala wo owokubiri wamuleeta wanene omukyala oyo saamuleetawo wano wabula yali azze ng'alemeddeko nga bw'omanyi abakazi munnange yayagala alage nti asaba obuyambi naye mba nga sifuna buyambi mu tayimu lwaki omukyala oyo lwaki omukyala walwawo mutegeeza nti olinayo abaana ebalala ebbali ekyandeetera okulwawo era gamazima nakweka kintu kyama nga simanyi nakoma nti kiyinza n'okutegeerekeka era saayagala na tolina nabyoyogera tambulogere essaawa zino aba tusobodde tukwata bintu byona otambula n'ogenda essaawa zino kati ngenda kulaga omusajja gwennyinin'omusajja omulalatalina byantegeeza ssebo talina byantegeeza nanyiiga nanyiiga n'olwekyo ne mugoba nefuna n'omusajja omulala omulenzi omuto naye noono sitannakula nnyo kigenzi wala era kyemmanyi yangambye omusingako obukulu tetufa ku kya bukulu tetufa ku kya mpisa sifafe naye oyo omusajja tategeera tategeererako ddala yadde n'akamu kati essaawa ya leero amaze okunkola ensobi agudde ku banneyiba ku mizigo abawasizza abazaddemu n'abaana atali mukuŋŋama mbw'ayagala baana mbw'ayagala ki se bonna afunye omusajja omulala akwatamu obugwa ogende nabadde nkuleseyo ennaku ezi essaawa zino kwata ebibyofulumugende omwami ono alina kyannyonnyoddemu n'aŋŋamba nti abaana be tamanyi wagye wabatwala owooza kimu nti wabatwala mu bazadde ne tamanyi bwe bali simanyi oba ekyo kiri kitya naye no ssebo njagala nkubuuza ekintu kino kubanga sijja kukayira ono omusajja yekka omusiru omwava azaala omwava azaala naye ate yakuzaalamu abaana siwe kiri kati essaawa zino nze bwe ndiba nga nkyagadde ŋŋanze ku lwange bwe nakwatira abaana ne mbatwalira mmange ndibajjayo ne mbamuwa bwe ndiba sibamuwadde omukazi yagaba abaana ndibawa omusajja omulala ategeero oyo omusajja simuzaalangako baana sebutambula ogende kati kaakati maama nga tuzze mu bintu by'amazima tosobola kugoba bwotyo omusajja ng'olinga agoba omwana omuto okiba bulungi nnyo ono taata w'abaana bo newankubadde buna obusungu bwe buli siwa si ye taata w'abaana omusajja oyo omulaba namuwa emyezi egyo era amaze omwezi mulamba ne wikisi ezo kati mbadde mulese amale wikisi ze meka bbiri asobole okutambula okugenda nviiri naye gwe ssebo omuntu alina amagezi ne bakuwa emyezi ebiri noba nga tonafuna woolaga atandise kunsombera abantu wano naawe akulese naawe bona oba waleete n'omulala maama omwami ono simanyi oba nimbi oba ki naye ngambye nti wanene waleetawo omusajja omulala nga te naye akyaliwo kati ekyomusajja kisobola okumuluma ennyo nga naye yasobola okuwasa muka neiba nze nafuna omusajja omulala ateze sijja mugatta fe yatugatta akwate ebyatambula agende esigaze omwana omusajja wange gwenaulimuntebe wano bekisingira omu biki biki era kyova olaba natuuka n'ekiseera tebakukwatako ssebo abasajja b'empasa wano bembanera kuba nawe nakuwasa buwasaebakolebyabwe bebakolaki omukazi tawasa togamba nti ate onoguwamuwasa taata bakuwasa buwasa wamuwasa buwasa omusajja muwase buwasa oyo talina magezi tasobola kwewasiza mukazi sebo
Aso ligwa ino wabana abata nani ya muwasa? Kati wabango ligwe ya wasa wachita genda wa mkazi wego ya wasa nange nesigala no msajja wange gwe nafunyi. Na yate agamba msajja guwafuna mwana moto akuswaza. Na ye yenu wato msajjo ya kwele answaza ya mta ya hizo kunga manti ya answaza yengo mkazi wego ya wasa kumuneiba weti ya muswaza. Na katesawa ya lele sebo mkugambe rigambo binu. Omusajjo egola batacha ina nkola gana na wane iba bafewa nono. Na nanga atade mpala nazi kubanga agenda wasa wasa bakazi bago. Obo mita mkwano go. Obo kule, okule koyo yekabu ya zaramu haba na watanu. Waluwa mwana guya ya kula zindi na mwanga. Na mani ya wawo yanda gire chukuneiba. Tuka akati manitia jaitira. Hava wanunga ngamba agenze kumulimu. Nange ngangenze kumulimu. Tewali walala wama. Elanze omukazi gwenyina. Gwenyina katinze gwenali badde nsaba n'okusaba nsonyo. Aliwo yoyo. Mukazi wangu. Kati sewe nakukoye na kuyo msaji umulaya. Elanze doge mazini. Elanze nakumaze sobala na kumia. Omusajja wamufunye. Na yenze. Nganze. Nchia kwetu ondela, era nchia saba. Toina nane tondela sebo, toina nane tondela, sisola na kusonyiwa. Nchia saba ukuwechisomi wakuba jioli. Kumango msajia mayu wa mfunye, na yegu wafunye kapubuka, era togenda kutubuka na kuwa la. Era nchia kwetu ondela, neje nada yunanja kwetu ondela, uwesonyiwe, tuwelefe na. Katisawa ninache mkubuza. Mzenkuwa gara kutubuka. Nyumba ninache sengechi, chimu. Chendimu na msajia wange kwenafunye. Katibwe kuteke ludawa. Onosulamu diyo weise meza. Nedda. Sebo ba munyumba yangi fuma genda. Okugenda njagenda. Na yimu na. Sebo, sebo fuma ugende. Okugenda njagenda. Na yika nyaka sente njaka no unyamunange. Sina bulonji chi kasente. Atuwa kumanya msajia kwe kukonye. Nego yeze na kukulida nti kugabide kugabizi. Gendo tandikiro uko. Fuma utambulo ugende. Nikade nyigiriza. Tuma mara ya kwa. Ze wampa. Nga wansombe na wana abantu. Kupanga zitamuziza kenda na kuzentamuza. Kazi kweyo. Omuchalo no nomuvubuko oli bakola bonno omukwano bakukola sebo bakukola bulungi nyo mama bakukola nomusajja olingo nwali kati sebo ekibuzo temba chomuza jidamu akakasa oboyo mukoye mugobye lwaki sobola kubana musajja mulala asobola okutegeera byenjagala chogamba no biwamwagala kama abawo biwedde. Omusajja yanyiza nnyo nange kwe najja obusungu okufuna omusajja omulala kubanga naye yasobola okugenda okukola ebintu byali asobola okukola atisiko wali mugaseko omusajja nonakugadda kuba ekizibu kyenkya alina wano mu maka gange ennyumba nazimba ya bisenge eri eddiiro n'ekisenge kati ekisenge nkisulamu n'oli omuvubuka wange omusajja wange gwe nafuna ye talina waagenda kusula mukazi mukulu nga bw'omulaba oyo yali badde abamu omusajja omukulu ekyandi kukwanyiza bakaleri bakiki obutagala katikanzikiriza kati genda ne mukanne ibanga kwagera nange sigale n'omusajja wange abasajja batujja ne twetonda ye lwaki netonda musajja gwa kwate wezo tambulo mbire sebo mama omwami ono akola mulimu ki tanina kugamba obeera yakakunyumirizaawo mirimu gyakola Obala kana kugamba. Kola mirimu ya kuzimba na sente za sente zile bikabunungi kama wana. Bado tegedde nsonga ye. Sente zile bikabunungi. Katongobala gewa. Kusawa ya lero yo ye nyinyi na kwata sente zange sebu. Bwabata nakugamba. Nenzi wo mukazi go yaleta wanonga zo msal omukazi agamba mbwa ze kutula mu makwa wanonga mazo chitegera nti watu watsuwa bawo. Siwa msajjawo. Neko njimuwa. Atambulage damu adeye wawe kanungu. Oyo yatuka mkubo nasa na magezi. Na vela n'omukazi we ne sawa yale na labi bandetira abaana wano. Atakati azimba, sente zako na mkuzimba. Zira galuda wa. Ngantuka n'omugu lile sati. Kubanga muzimbi. Nimpale. Sente zira galuda. Mama katolaba, engeri jetu wafuna mbine COVID yono. Baka mabafe, mbela ni yesi kamu. Sente nga tezicha alabi kabulungi. Na ye, okuja ko. Nga ya ngamba, nti angobe ngende ngwebu kwebu kube yoje sima ina wenja kube ila wano, tibwe wati, newe wati. Na ye chila lechili wo mkama wange, chemba denja gara kumuchara wangono. Kale lavu bajikola, na ye wankweke kweke ko, olu simbeko nange, mfuna kubwele lo, kubanga wankubisa pressure, buliweba dabu, buliwenzi la wembasanga, wembanyi na wentude, awo njini webajiane vera gara avuza agwe. Na chila la singa mbadeso, kule emirimo nari badeye mfuna, na ye COVID ya emirimo jafimi. Sebo nina kugambie mpuliliza bulungi ekisenge nina chimu ochuli ya sebo kati sawa zino mwami asulawa uamue miezi mili wajiranga abia umusajja na mugambe miezi mili jena mrekela ina kusula mudiro mtebe
Mwaino kusasina na kudebe. Mwesura nebulangi kino olumutaji mpana nera nebi kama. Era mbade sagala abonye bonye mwana wabangi era sagala okubonye musajja wange mulekere ebirembe. Nanga yego ente sana yera kwekola na yo mukwana tera mwagala nyona yanjagala ebiyekomere. Webe bitu kwasanso nyi okubantu ina abana. Nengo cheisa botyo. Abana nabajjawo ne batwalira mama tusobola okubira nera benundi no mwami wange. Kati omwami akyali. Lwaki omuvubuka oyo tomufuna gy'omuteeka? Ekintu kye nkunnyonnyola baya kuyise kumwogerera ekigenda okuwangula omusajja oyo. Kamulagire eddala musajja munne mumuleetere munnaku bbiri. Ngenda kumuleeta mumulagire eddala amulagire eddala wano ng'ayitawo n'emuntebe wali watulewe yatuulanga. Alyokamanyira ayina okujjayo essaati ze n'empale n'afuluma n'agenda. Kubaga n'amaka gange. Nze wamma bulaaza olaba ng'oyo kamusale mu kirimi oyo. Namusaba ne mugamba munnange. Bobanga osobodde wali nfunidde ku ssente n'enfunayo akayumba mwenzira ne mbaviira. Ono n'abanga abiganye. Kati ekyokubiri ne mugamba at least kale mwe munviire. Nze nsigale nga nkuza abaana wano kyokka n'abaana yagenze bajja w'ekindaga nti ali serious ayagala kubeera n'akalenzi ke. Hehe, kutemera akakule kasajja gwe wali ng'okwana bakanneyimba wamalanga ku nsaba. Nakwetonde. Omwami ono ayina ensonga ye. Nti nga temunnamusambuliza bipapajjo bya laavu lwaki tomufunira akasente ye n'avaawo kimulumira ki nga nange yansambuliza ebipapajjo by'abaana be ne Mukazi ate abaana baabaleese waabwe baabajja okubatwala eka nnungu ebintu nno nno bitabuse ebintu byatabuka dda bulaaza naye kati, tosobola musonyo. Sisobola, sikyalina budde musonyiwa musajja oyo olw'ensonga kubanga nina omusajja omulungi, era omusajja asobola okumpa laavu, era omusajja asobola okutegeera kye njagala, era omusajja gwe siina akonsoma. Oyo omusajja namukoowa. Bannaye. Ne kati, omusajja oli kye kyasinga ono, lwaki tomusonyiwa n'osigaza ono? Ekikulu omusajja osikyalina kyamukolera, ye omusajja namukoowa olw'ebintu byankola. Ate nange eky'okufuna omusajja omulala. Nachukoza busungu ne ngamba kanfuno omulala wafuna musajja agamba wafuna mulenzi si wakiri mukagubuka bulumi bwe bumuli obuye kiti kimulumu oli musajja dala musingira na dala mama jamu la mukala bakagubuka musajja oyo goya naku ye muluma taina chakola akwate kuba tambula agende oli musajja musajja ateze kimanyi musajja we mwagalira musajja muvubuka bana abaniga abaniga bana abaniga sebo ndozo bamunayi bayinza okuba balina kye batusingako nga bolavu balina nyingi naye kasajja kwena amagezi tolina mukatwako kubanga singolina amagezi kuba wetonda kwoli mukujereka omusajja kwena mwana kasajja kwe tolina amagezi kasajja kwe tolina amagezi n'okwogera ebingi n'onyiza n'okunyiza kasajja kwe kujja yengo ezo tambula ogenda onviire kiriba kitova mu nyumba yange kasajja gwe nkoze ensobi kasajja kwe kitova mu nyumba kati weto okugamba ku mwami wo kye kikunyiziza takada mina kumanyira na kumanyira kungamba buno nafumbi bakasajja akatalina we kali kati yero yaitwa omusajja w'amaanyi kunyumba kuna inyake tafali yero wachi tekambira anti munnange ensobi nero wachi omuyita kanga te tatawa abaanabo anti buta bana magezi tasobola kuwasa ngoluka muntu singake de kumacha na kube tafali na waso omukazi bande ise kasajja kwe kaunye byekwogera mbu nawali nafumbi bakubi nero byogera kati ne mutandikwa tuwabyogera omukwano gwaliwo siwe chani. Kastabili jachi manye tiwe yali ajja wano tiyandaga akonti bakande iba wena agenda bamala yaba teke munju yange. Simanyina kumanya ne bola banko ati dwo busungu kukasajja ako. Tuli nabanga ngeze ku mulimo ngana kangande kagenze ku mulimo kaso nagaba ne iba likabate kano mu nyumba. Kati kali kange no muta sanga kamutasa ako ti kali kamanyi nyesobi ezaliwo. Kila kakaba letanga mu nyumba yange. We sali. Kati chogamba oja kulaga abana bo nti olyo muvubuka ono bwagamba yitata wabo. Na ye yuwe kakasajja kakutegeza nga kumatiza bulungi nyo kanzala kabaana. Koke nyini nyini wakawa kama kanzala kabaana bibi kakola vyali. Kati chitufu gwe ya lese nga gwe mpubuza. Abaana bali ndi bagamba nti kitamu ya yakalanga bakana iba ne bamuwe kitibo yu musajja. Gwe labo gwe mtoku ni mwama gezi. Ndowoza byonna mubirabye ngawe bitambudde. Ya mwami kwekaza mwami ya wasibwa. Naku zino. Abasajja baba wasa sibo nana ya abamu wekastola kanto ya gara kola matu yewe bitu kao itakuziro msamuzire mchenda mukaga nkaga mwanana taramu bideja wawansi ufune dagala eri salo mubili dagala salo mgejo kusana eri elijanjaba lusa so kate chintu echo abanange abale programu yona kuralero mfune mwecho kuhiga tukena kwa tujimara kuna ku
Ugena kuwe ya rakusa tutulabi mbutufu bia gwira wa. Kali, chemba saba temusaga sagana. Yes, mwekumi leko, ebiru njibi nyo bichajia. Nze sega wa murishidi. Mbaga la nyo mwena mwena jemusenzira.